emanya gange muno gwe mukutu gwoliko obudde buno bwennyini gwe wena gyosinzira okuba nga ndaba kosi nyongera okubeera nga nkwebazaako mu ngeri y'enjawulo okuba nga osobola okuba nga otambula nange mu nteekateeka zange ez'enjawulo zensobola okuba nga mbatuusaako wano ku mukutu guno gwennyini. So olunaku lwaleero ekitebe ky'America mu ggwanga Uganda oba giyite US Embassy evuddeyo nebeera nga efulumya ekiwandiiko ekyenjawulo nga bannyonnyola ensonga lwaki basazizaamu enteekateeka gye babadde nayo okuba nga bawa buli munnayuganda akasente ku ssimu ye oba okubeera nga buli munnayuganda bamusindikirayo akasente ku ssimu ye nga bayita mu nkola gye babadde bataddewo y'okuba nga bayambako bannayuganda naddala abakoseddwa ekirwadde kino ekya COVID-19 okuba nga basobola okuba nga baddamu okuba nga beebezaawo. Mu kiwandiiko kino abakulu bano bawandiise ne bagamba nti okuva ekirwadde kya COVID-19 lwe kyabalukawo tubadde nga tujja tukolagana ne Uganda mu ngeri ey'enjawulo nga tubawa obuyambi obw'ekikugu n'obuyambi obwa ssente ng'era mu ssente zino zetwakaba nga tubawa ziwera ddala obukadde 47 obwa dola nga zino zaali zakozesebwa kubanga ziyambako bannayuganda okuba nga basobola okufuna ebyetaago byabwe ebyamangu oba ebyetaago ebitasobola kubanga birinda. Ne bagamba nti obuyambi bw'eggwanga lya America obwekuusa ku kirwadde kya COVID kwaliko n'obukadde obwera ddala 10 obwa dola nga buno bwali buteekeddwawo kubanga buyambako bannayuganda ab'enjawulo abali mu mbeera embi nga kivudde ku kirwadde kino ekya COVID-19 nga basinga kuba n'emirimu gyabwe gyali gimaze okuba nga diggwawo olw'ekirwadde kino n'abamu okuba nga tebakyalina ke bazeeri mumwa. Era nga bano bongedde maaso ne bategeeza nti mu nkola eno baali basazeewo okuba nga bawa eggwanga lya Uganda ssente ezitaliiko magoba era nga mu nkola eno baali bagenda kuba nga bazitransferinga directly eri omuntu oyo azeetaaga so si kuba nga ziyita mu mikono gy'abakungu mu gavumenti. Enteekateeka eno yalaunchingibwa oba yatandikibwawo ekitongole ekya USAID oba United States Agency for International Development nga bano bali bakolaganira wamu ne ministry ya gavumenti z'ebitundu nga kuno ogasseeko ne ministry eya Kampala ng'era bano mu nkola eno baali basazeewo okubanga bayita mu nkola eyali etandikiddwawo mu mawanga gonna ey'okubanga bayambako ensi ez'enjawulo n'abantu ab'enjawulo abaali bakubiddwa ekirwadde kya COVID-19 okulaba nga basobola okuddamu okuba nga beebyezaawo mu bulamu obulungi oba okubeera nga bafuna ekyo kye basobola okuba nga bazza eri omumwa olw'embeera eno eyali egenda mu maaso. Era nga bagamba wano mu Uganda enteekateeka eno yali eteekeddwa okuba nga eyambako bannayuganda abaweera ddala emitwalo 12 okwetoolera district 6 ng'era bano baali bagenda kuba nga bafuna emitwalo 10 buli luvannyuma lwa mwezi oba okumalira ddala emyezi 3 nga buli mwezi ofuna emitwalo 10 nga gino gyali gyakuba nga gibayambako okuba nga bafuna ekyokulya n'okuba nga bagezaako okuba nga beebezaawo mu ngeri y'enjawulo. Era nga kigambibwa nti enteekateeka zonna zaali zimaze okuba nga zigwa era abakulu bano ne babeera nga batandika okukaalakaala n'omulimu gw'okuba nga bawandiika abantu abo abali mu bwetaavu bwa ssente zino. Ssente zino zaali zirina kuba nga ziweebwa abantu abo be bakakasiza nti ddala baali mu bwetaavu ng'era embeera yaabwe yasusse kuba omulamuzi nga beetaagira ddala obuyambi buno. Obwatuukira omwezi gwa Septemba okusinziira ku kiwandiiko kino nga abakulu ba Kabanga bawandiisa bannayuganda basukira ddala emitwalo 47 ng'era enteekateeka eno yali eraga nti etandikidde ddala era nga etandise okuba nga emuvinga maaso. Ekitongole kya USAID nga kikolaganira wamu n'enkola eri ya Give Directly oba okubeera nga abantu bafuna ssente nga zituukira ddala kw'oyo omuntu gwe baagala zituukeko nga tezirina wala we ziriise. Bakolagana nnyo n'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo okulaba nga enteekateeka eno bagyekkaanya bulungi nnyo okulaba nga tewakolebwawo nsobi yonna oba ssente zino kubanga zibulankanyizibwa nga bwe guzze guba mu ggwanga lya Uganda naddala ku buyambi obuva mu mawanga ag'ebweru. Tukimanyi bulungi nti obuyambi buno ebiseera ebisinga wadde nga bujja naye tebuteera kuba nga butuuka ku bantu abo bwe bulina okubeera nga bukolera. So ku mulundi guno America basalawo kubanga babyeteeramu engatto babeere nga bekkaanya enteekateeka eno yonna okukakasa nti ssente zaabwe tezikozesebwa ate byamangu. Era nga enteekateeka eno yalonkingibwa oba yatandikibwawo mu mwezi ogw'omunaana
government yagulirawo ekibuga kya Arua era nga enteekateeka eno lwe nebeera nga eteekebwa mu nkola oba okubanga etandikibwa. Wabula oluvannyuma lw'ekyo okubanga kikoleddwa, abakulu bano abava mu kitongole ekya USAID bavayo ne babeera nga basaba gavumenti y'eggwanga Uganda okubanga baddamu buto okubanga beetegereza engeri emirimu gye gyatambuzibwa, oba okubanga bo bennyini nga ku mulundi guno tebalina gavumenti babyeteramu engatto batuuke ku buli muntu oyo yawandiisibwa n'okumanya ddala baani abo abawandiisibwa temulimu bantu bagenda kuba nga bafuna ssente zino nga ddala tebazeetaaga, oba temulimu bantu betwandiise ba ghost receivers, kubanga tukimanyi bulungi wano ewaffe Uganda nti tulina abantu bangi nnyo nga bafa dda oba nga tebaliiwo in person wabula nga bareceiving ssente. Ekyo ekintu kizze kikubibwako enduulu mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo, awo muli emisaala gy'abasomesa, egy'abajaasi, nga kigambibwa nti wali akawunti nga teziriiko bannannyinizo wabula nga akawunti ezo zifuna omusaala era nga zifuna ebyenjawulo byonna ebirina okuba nga biweebwa abantu abagwa mu tuluba bwe lityo, wabula nga akawunti ezo tezirinaako bannyinizo, ng'era kigambibwa nti wabaawo abakungu mu bitongole ebyo ababeera bazioninga nga bazikontrolinga okubanga basika akasente ate mu bannannyini ssente ezo, kubanga ssente ezo zirina kubanga zisasula abakozi ba gavumenti, wabula mubaamu abakungu ate abeetumiikiriza ne babeera nga ssente ezo bazizisa mu makubo amalala ne zibeera ate nga zikomawo mikono gyabwe. Wabula abakungu bano bagamba nti oluvannyuma lw'okuba nga basaba gavumenti okuddamu okuba nga beetegereza enteekateeka eno yonna yonna balaba ddala yatambula bulungi, gavumenti yayimiriza enteekateeka eno n'eyimiriza n'ekitongole ekya USAID okuba nga kikolera mu ggwanga Uganda, era nga bano bagamba nti newankubadde nga bamala ne bakizuula nti tewaaliwo ngeri yonna yonna yali eyitiddwamu kubanga ssente zibuzaabuzibwa era nga ssente zaali zigenda kubanga zituuka kwabo abantu abaali bazeetaaga, gavumenti yalemerera okubanga enkola eno oba enteekateeka eno eddamu buto okubanga egizuukusa era ne babeera nga basigaddeawo mu bbanga. Bano bagamba obweraliikirivu bwabwe ekyokuba nti gavumenti teraga yadde enteekateeka yonna oba wadde akabonero konna nti enteekateeka eno enaabeera nga eddizibwa mangu nnyo engulu, ekitegeeza nti ssente zino zijja kuba tezikola mulimu gwazo gwe baali bazireetera okuba nga guyambako bannayuganda okweyisa mu mbeera eno eya COVID-19 n'ebintu ebyenjawulo oba ebizibu ebyenjawulo ebyebyenfuna ebisangiddwa mu kirwadde kino n'embeera eno, kuba tukimanyi bulungi nti obulwadde buno bukubye nnyo bannayuganda kuba basinga ku bo bakola mmere ya leero, ekitegeeza nti bangi ku bano tebasobola kuba nga beesevingira oba okufissawo akasente akayinza okuba nga kabayamba mu kaseera akakazigizigi bwe kati. Seeza nti families nyingi nnyo ezasobola okuba nga zikosebwa ng'era abasinga ku bo tebalina wadde ekyokulya nga bali mu mayumba bafanjala, wadde nga gavumenti yagezaako okuba nga eyambako abamu ku bano nebeera nga ebawa obuwunga, wabula nze ng'omundowooza kirowooza akawunga 6 n'ez'ebijanjaalo 3 tezisobola kuba nga zikyaliwo okutuusa kati okuviira ddala mwezi gwe bazigabiramu oba gwali gwakutaano, okuviira ddala mwezi ogwokutaano mwe bazigabira. Kino kikulagira ddala nti waliwo obunafu nga gavumenti eringa esuliridde abantu bayo naddala mu kaseera kano nga abantu abasinga bali mu kubeera nga bayagayaga, wadde nga restriction ezimu zigenze ziliftingibwa oba wadde nga natti zino zigenze ziteebwateebwamu, wabula era still abantu tebanaba kubeera nga badda mu bulamu bwabwe obwa bulijjo oba embeera tenaba kuba nga erongooka nga bwe gwali ng'ekirwadde kino tekinaba kuba nga kituuka mu ggwanga era nga ekonomi y'eggwanga tenaba kuba nga edda engulu nga bwe yali ng'ekirwadde kino tekinaba kuba nga kituuka. Era nga abakulu bano bagambye nti olw'okuba nti ssente zino tukakasa nti zijja kuba nga zisobola okuba nga zikola omulimu gwazo ogw'okuba nga ziyambako bannayuganda abali mu bwetaavu okuba nga balwanagana n'embeera eno okulaba nga tebazaayo ate ddala ku zero. Tukirabye nti ssente zino zeetaaga okuba nga zigibwayo era mu contract gye twali twasayininga ne gavumenti ssente zino zaali zirina okuba nga zituddizibwa singa tezikola mulimu gwe zaali zirina kuba nga zikola, era nga bakulu bano bakakasiza nti enteekateeka eno yo emaze okuba nga esazibwamu lubeerera wategenda kuba nga eddamu ng'ebaawo mu ggwanga Uganda. Bano bongedde maaso n'okuba nga bategeeza ne bagaa nti tumanyi bulungi embeera bannayuganda abawansi
gye bayitamu era nga tuwagezaako kubanga tukola buli kimu oba tubadde tugezaako okulaba nga tukola buli kimu okubanga tubayamba obula tulabika nga tulina we tulemereddwa mu kubeera nga tuyamba Bannayuganda okubanga balwanisa ebyo ebizibu ebyava mu kirwadde kino ekya COVID-19 n'ebyo ebintu ebirala ebyasobola okubanga bibaawo omuli okubanga lockdown erangirirwa n'ebintu ebyenjawulo ebigenda mu maaso. Era ne bagamba tukimanyi bulungi nti Bannayuganda babadde basobola okubanga bafunamu oba babenefitinga nnyo mu nteekateeka eno okubanga abasinga ku bo mu kaseera kano beetaagira ddala akasente mu ngeri yonna yonna wabulanga tebalina basobola kubanga bakajja ate nga ebintu byeyongera okubanga birinnya buli lunaku ne bagamba naye tusobeddwa naffe ekyokola okubanga gavumenti etulaze nti terina nteekateeka yonna yonna yakubeera nga puroguramu eno eddamu okubanga egisumulula. Era ne bagamba nti tunyoleddwa nnyo wamu ne Bannayuganda abo emitwalo 12 abaali bamaledde okubanga ba-identifyingibwa oba okubeera nga basongebwamu okuba nti bagenda okubanga bafuna mu puroguramu eno tetusobodde kubanga tutuukiriza ekyo kye twabasuubiza. Era ne bagamba nti twetondera n'ebitundu ebyo bibeetoolodde kubanga tukimanyi bulungi nti singa omuntu aba afunye akasente kano n'ebitundu ebimwetoolodde biba bisobola okubanga biganyulwamu nga muno mulimu obutale n'ebintu ebirala ebiyinza okubanga bikukontributinga ku kubeerawo kw'omuntu mu bulamu nga bulungi. Era nga abakulu bano bafundikidde bagamba nti eggwanga lya America liyimiridde wamu n'eggwanga lya Uganda okumalira ddala ebbanga eriwerako era nga eggwanga lino lye lisinga okubanga liwa Uganda obuyambi mu ngeri y'ebyobulamu n'ebintu ne mu ngeri endala yonna ey'ebyenfuna ne mu bintu ebirala. Era nga tuli bannakuwavu nnyo olw'okuba nti waliwo obunafu mu bitongole bya gavumenti ebyenjawulo okubanga tebyasobodde kubanga bikkiriza enkola eno oba enteekateeka eno okubanga etandikibwa okubeera nga eyambako Bannayuganda. Era ne bagamba nti mu mbeera eno tujja kubanga twongera okubanga tuyimirira ne Bannayuganda mu nteekateeka zaabwe endala nga bagezaako kubanga balwanisa ekirwadde kino era nga tujja kubanga tubayambako mu buseera buno obuzibu. Statement bwetyo bwesobodde okubanga efundikira era nga statement eno yawandikiddwa ekitongole oba ekitebe kya America mu ggwanga lya Uganda oba giyite United States Embassy nga bakulu bano babadde bannyonnyola ku nsonga lwaki sente ezaali zirina okubanga zituuka ku Bannayuganda tezasobola kubanga zijja. Abakulu bano balina enteekateeka y'okubanga baba Bannayuganda sente wabula oluvannyuma lw'abakungu mu gavumenti ate okubanga bayimiriza enteekateeka eno oba okubanga bagisazaamu n'America evuddeyo nebeera nga enteekateeka eno egisazaamu era sente nebeera nga ezizaayo. Wabula ekibuuzo Omunnayuganda kyalina okubanga yeebuuza lwaki abakungu mu gavumenti enteekateeka eno bagiyimiriza kasita Abamerika basaba okubanga baddamu okubanga beekenneenya ensonga zino zonna oba ddala abantu abaweebwa sente beebo abatuufu abeetaagira ddala sente zino. Wandibanga waliwo omupango gwonna ogwali guyise mu bakungu ba gavumenti okubanga sente zino bazeddiza nezibeera nga tezituuka ku muntu wa bulijjo ali eye yali asinga okubanga azeetaaga nga Abamerika bwe baali bamaze okubanga ba-identifyinga oba gavumenti bwe yakiraba nti Abamerika batandise okubanga banoonyereza ku nteekateeka eno yalabanga abatabeesiga ne babeera ate nga bakijja mu busungu okubeera nga basazaamu enteekateeka eno. Byonna ebyo sobola kubanga nkulimbako n'ekimu kubanga eggwanga lya Uganda ne ministries ez'enjawulo ezivunaanyizibwa ku nsonga zino zonna tezinnaba kubanga zivaayo kubanga zinnyonnyola ddala nsonga eyalemesa enteekateeka eno wadde nga tukimanyi bulungi nti yandibadde eyamba nnyo Bannayuganda bangi abasinga ng'obudde buno tebalina ngeri yonna yonna gye basobola kubanga beebezaawo era nga abantu bangi nnyo mu kaseera kano ak'ekirwadde kya COVID bayise mu kugezesebwa okw'amaanyi ng'era bangi ku bo bafiiridde obulamu wadde nga basinga ku bo tetusobola kubanga tubamanya kubanga amawulire tegasobola kubanga gakavaringa eggwanga lyonna ate nga kimanyiddwa na bulungi nti amawulire agasinga mu ggwanga gafugibwa gavumenti so tegasobola kubanga gapublishinga stories ez'enjawulo wabula abantu bangi abafudde mu kaseera kano nga kiva ku mbeera egenda maaso mu ggwanga ey'obwavu ey'okubanga abantu tebalina kyakulya n'ey'okubanga ebirwadde ebisinga byonna byateekebwa ku stand still olw'okuba ekirwadde kya COVID. Essaawa zino singa oba ogenze mu ddwaliro lyonna naddala amalwaliro aga gavumenti nga Mulago oba n'amalwaliro ag'enjawulo gonna
nga tonnaba kubanga ojjanjabibwa ekirwadde kyonna osooka kubanga okeberebwa COVID-19 era results zimala kubanga zidda n'olyoka okwatirwako omusawo yenna era ng'abantu bangi abafiiriddwa obulamu bwabwe mu ngeri ey'ekikula bwekiti nga abasawo bagezaako okubanga babakebera ekirwadde kino wadde nga families zibeera zibanyonyodde nti abantu bano ebyaddala si covid yabaluma wabula balina ebirwadde byabwe nga pressure, sukaali, endwadde z'emitima n'ebintu ebyefaananyirizaako bwe bityo wabula nga gyeteeka kati eryateekebwawo mu ggwanga Uganda. So kyakusalira nnyo nti embeera eno yonna yonna egenda mu maaso mu kaseera kano nga naddala ng'eggwanga limuli mu kubeera nga lyetegekera akalulu k'omwaka 2021 era nga kekasuubira okubanga kaleetawo enkyukakyuka. So mu mbeera bwe tugenda kubanga nsaba okubanga nkusibula mukwano gwange then nsobola ate okubanga nkwatagana naawe omulundi oguddako Mukama Katonda abeere ng'akunkuumira obula nga obaka wange obusembayo gy'oli nga sinaba kubanga ngenda nkujjukiza nti mu kalulu ke tugendamu ak'omwaka 2021 tekagenda okuba nkaditamininga future yo. So ku mulundi guno okusaba obeere nga olonda n'obwegendereza totunuulira muntu oyo tikyakuwadde ng'akusaba akalulu wabula tunuulira kyagenda okuba ng'akuwa singa aba atuuse mu buyinza. Ndowooza bwe tunaakola bwetyo Uganda ejja kuba nga etunyumira nnyo. Namwe gemanya gange mbagala nnyo.